Chaperson and Suwan Kaskini Village, Kaskini Ward, and the Kavangas Town Council. So, there are some dangerous. Ngoa araje, tasolo kusembele lao. Like one who suffers from, who has got, who is allergic to materials. Na. Babeo, chabatura gako. Chabali nao. Tulifenda? Abana bano babadde mukutendekebwa. Baliwo mungangize mu kasenta nga mukunayaka boyfriend. Ngambe ya bea tinja okutwala fungo. Era nkunja okukwasa. Nitwaba naye waawe nga kalo kufuna ekida. Wetwabe naye waawe. Nampasa. Olwo yampasire. Nimbyala naye mwana muwala. Namara nanjiruka ku ngaona awula obusobozi obumala. Awo mala we yakuyibiri nga mbula mere mbula shodo mbula sabu. Ninkuba lwaki munawonera ndeka waliko. Ninjireika. Bagezeriyeko kunkuba nikola niki nindema. Nibankuba kalo yabo kole niki ogezieku. Naye bibanga byukaire kola niki oyira. Nafuna oluto nga nsoma kibiina kya mukaaga. Ne nzire waka oli omulenzi yanziruka kunagenda yena kasongola nafunira kidanga nne myaka 14 nenge kyafuna ekisibye kido covid yagwire omwanja mpcc nendeko okusoma nefuna ekida tuba musibire be bamugaitiya ugaitiyeti yairukire bamalire okumugaitiya basi nakangaze na nisigala nga ndeika nafunira kidamu covid omwisikana njiruka kuseyampeire shida Oluvannyuma abazadde olw'obwavu ndowooza olw'obwavu bamala ate ne badda oba bagenda ku poliisi ne bakwata abaami abo ate bamala ne bagenda bateesa n'abaami abo abafunisizza abaana baabwe embuto ne babaako n'obusente obutono bwe bakola ki bwe babawa okolo yajja nali ndi mu mbeera mbi n'ajja n'ankwatako Nantwala okunjigisa kyala nkati wa ndi wano nziga kyala. Nkubiriza bawala banange abali eyo gye ntamanyi. Kuno beyongera okusoma kuba ekyantukako nange naali sikyagaliza. Nasomera nankoba bali kubataka kwegukola sabuni, jiki, sanitizer,
Omo no jeri. Ele saji ni twegere. Biri kwa kubanga vinyamba nga tambulya nga afuna kasente nga niyambisa. Kwa afuna munga neyambisha nga nyambo mwana wange nga zena neyamba nga zena okwisomera nga newelerera. Kuba school fees yale bulawo. Ona bire. Kwa kubiza kugira okwisomero. Nengira okwisomero. Embere ya bere okwisomero na urire ensori nga ngirireyo. Ne ere sagin. Mpa okizibu kyonkyona. Era tineti ano numubanange ere sagin mbe enkali ndika nga sibiro kugira okwisomero. Nga kumira okulya mwana kaisingire okwisomero. Nina abambe benda sanganga bali mbuto nenga alimo olubimbirwa siringe 13 nenga alimo okuva ku sawa emwe yokumacha paka sawa mwenda paka sawa 10 aliko olubimbirwa siringe 13 ne kino mango omuntu nenga mano abana bano nino bayigiriza business nino bayigiriza okola sabuni nino bayigiriza okola shampoo nabo benyini babeko bebetandikirawo abalala abamu mbatute ku byalani ne bayigo kutunga era bakyala ba amanyi batungira dalye ngoye eza amanyi kitete kyo sobola kwambala ku mukolo abana bano bakose kuda muyagoyi.